Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyaiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako osobola okunyiga kalwedi ako n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. Kati olunaku olwaleero nzize n'ensonga y'okumanya engeri gy'okuumamu ebbeere mu abakyala oba mu abaana abawala, naddala mu kusingira ddala mu abaana abawala. Engeri gy'olina okukuumamu ebbeere eryo ne litagwa ne lisigala nga ttutu. Ebbeere engeri gy'olina oddikuumamu, njagala owulirize bulungi ngoberera osobole okumanya engeri gy'olina okukuumamu ebbeere eryo libe nga terigwa. Okitegeera abaana bangi osanga omwana omuto ng'ebbeere limusinga obukulu. Ekintu ekirala n'osanga omukazi nga ye ebbeere ennyini yagayaala, ebbeere ne limugendako oba ne limugwako. Kati olunaku olwaleero njagadde mbaleetere ebyo by'olina okukola ng'oyagala okukuuma ebbeere eryo libe nga terigwa, libeere nga lyesimbye obudde bwonna. Kye tuba tusooka nakyo njagala owulirize bulungi, naddala ggwe omwana omuwala ng'okyali muto mu myaka nga n'ebbeere eryo terinaba kugwa. Wuliriza nnyo ebintu bino. Ekisookera ddala kye nkusaba weewale okwambala obuleega oba akaleega akakulebera, n'oyambala akaleega nga tekakutuuka nga kakulebera. Kye nkusaba funa akaleega nga kajja kusobola okukuumira ebbeere lyo wantu wamu. Funa akaleega nga kajja okukuumira ebbeere lyo owantu wamu. Bwe kityo bwe kiri, funa akaleega nga kalungi nga kugamba kajja kukuumira ebbeere lyo owantu wamu. Ekintu ekyokubiri, gwe wenna singa obeera ng'ozadde omwana ng'ozadde bebi, kye nkusaba tokkiriza mwana kwekwatira bbeere. Omwana muteekeyo ennywanto yokka ey'ebbeere gy'oba omuteeka mu kamwa. Ate ekintu ekirala, ebbeere eryo gwe olina oddiwanirira, tokkiriza mwana kukola ki? Lyekwatira. Okitegeera, olw'ensonga nti omwana oyo w'omuleka n'alyekwatira oba n'otalifaako ddikwata, liba lijja kuleeguuka. Omwana oyo w'omulekera ebbeere naaba nga yalyekwatira oba ne libeera mu kamwa, abeera ajja ddisikaasikanya. Kasita omulekera ebbeere omwana naaba nga yalyekwatidde, abeera ajja ddisikaasikanya okkakana nga ligudde oba nga lyebase wansi. Kati n'olwekyo tokkiriza mwana kusikaasikanya bbeere lyo, liba lijja kwanguwa okugwa oba lijja kufuuka sitokisi mu bwangu. Okitegeera. Ekintu ekirala engeri y'okunaabamu ng'onaaba gwe omwana omuwala, osaanye oba weekuuta naddala ku mabeere go, gakuute ng'ogazza waggulu. Okitegeera, ekyangu kino kikuute ng'okizza waggulu, tokuuta ng'ogazza wansi. Gakuute oba ganaaze ng'ogazza waggulu. Kino nakyo kigenda kuba kikuyambako okukuuma ebbeere lyo nga terigwa, nga liri owantu wamu. Okitegeera. Ekintu ekirala, enneebaka kintu kikulu nnyo. Enneebaka yo gwe omwana omuwala, ekyo nakyo kintu kikulu nnyo. Okimanyi bulungi, weebaka ekyobugazi, ebbeere lyo liba libwabwatala, liba libwabwatala. Engeri gy'olina okwebakamu, olina okwebaka nga weevuunise oba neweebakira ku ludda. Okitegeera, kijja kuba kirungi nnyo, kijja kukuyamba okukuuma ebbeere lyo nga terigwa bulungi nnyo. Ebintu ebyo nno olina obigoberera bye njogera. Wonaba obigoberedde, ebbeere terigenda kugwa, ligenda kusigala nga lyesimbye. Naddala mu abaana abawala abakyali abato, ng'ebbeere lyo likyali ttutu terinnagwa, naye ng'oyagala oddikuuma libe nga terigwa, libeere awo, olina okufuba okulaba ng'ogoberera ebintu ebyo bino bye ndi mu kwogera. Ekintu ekirala, weemanyiize ebbeere lyo ddikola masaagi. Olina ddikola otya? Fumba amazzi ago gabeere ga kisususu, gabeere ga kisususu, gategeera agabeera tegookya, nga galimu akookya katini. Funa amazzi ago galimu akookya katini, olivumbevumbe. Kibayita okuvumbavumba, ndowooza okimanye. Naye kyenkusaba, tolikunyakunya, wabula livumbevumbeko mpolampola. Mpolampola kibayita okukola masaagi w'ebbeere. Likole masaagi yoyo mpolampola. Funa amazzi nga gabugumamu katini, amazzi ago wogafuna, teekamu akawero, otandika okugenda ng'olinyiganyigako mpolampola oba olivumbevumbeko mpolampola. Okitegeera, naye nga tokozesa maanyi ate tolikunyakunya. Linyigeeko mpolampola. Kijja kuba kikuyamba ebbeere oddikuumira owantu wamu. Ekintu ekirala, amabeere go gakozesa edduyiro. Dduyiro oyo onaamukola otya? Oba
tugiyite exercise. Olina okukola exercise. Ebbeere lyo buli w'olikozesa exercise terigenda kugwa, ligenda kusigala ewantu wamu nga lyesimbye nga liyimiridde bulungi nnyo. Exercise eyo gikola otya? Weebakawo bulungi nnyo, weebaka wansi nga kya bugazi, weebakawo bulungi nga kya bugazi, amagulu gagatte bulungi togata. Emikono egyo ogiraba omukono, kwata omukono gumu gujje ku maguluko, ddira omukono gumu guwanike mu bbanga bw'oti, okitegeera, nga bw'oguzza ku mubiri. Weebakewo bulungi kya bugazi. Omala okwebakawo bulungi ekyobugazi, amagulu gagatte bulungi n'emikono giteeke ku magulu kwennyini bulungi. Kati emikono egyo gisitule mu bbanga, okitegeera. Situla omukono mu bbanga, ojja kulaba nga ennyama yo ebeera eva wansi ng'edda waggulu ey'ebbeere, okitegeera. Ennyama y'ebbeere ebeera eva bulungi nnyo wansi ng'edda eno waggulu, okitegeera. Gwe situla omukono oba situla emikono gyo ng'ogiwanika mu bbanga, nga weebaseewo kya bugazi wansi. Situla emikono ng'ogiwanika mu bbanga. Ekintu ekyo obeera okola exercise y'amabeere. Onaaba okikoze ogenda kuba okiraba nga exercise eyo nnungi nnyo, egenda kuyamba ebbeere lyo okubeera nga liri ewantu wamu. Ate ennyama egenda kwekwata bulungi nnyo, libeere nga likaluba bulungi nnyo. Ebintu ebyo bye nkugambye bigenda kukuyamba okukuuma ebbeere lyo nga terigwa. Ekintu kino kijja kukola bulungi ng'ebbeere lyo terinaba kugwa, nga likyali wamu, naddala mu abaana abawala ng'ebbeere lyo terinaba kugwa. Kati onaaba okoze ebintu bino ogenda kukuuma ebbeere lyo nga terigwa, ligenda kubeera lya ttutu obudde bwonna. Singa onaaba okoze ebintu ebyo bye njogedde, gezaako bikola, ojja kuba okiraba. Ensonga eno atagitegedde bulungi osobola okujja ku WhatsApp yange ne nnyongera okunnyonnyola ku nsonga eyo ey'okukuuma ebbeere lyo nga terigwa. WhatsApp yange eri 0778734 yeyo WhatsApp yange. Jangu nja kuba nkwongera okunnyonnyola ku nsonga eyo y'okukuuma amabeere nga tegagwa, nga gali mu kifo kimu. Bwe kityo bwe kiri. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kye mbasaba mugende maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. Mbaagala nnyo, mubeere bulungi, mweraba.